bwe tuba tukyali awo ebigenda maaso mu nsi munnange biba bingi ku luno tebiri biweerwa Uganda biri waneeno wennyini nze nina foundation erabirira abakyala efaayo eri abakyala efaayo eri abaana ab'obuwala eyamba ku baana nze kennyini ndi mukazi nina byempiseemu nina byendabye era nina byemmanyi ku mulundi guno tulabye omuwala Shiba Kalungi eyavuddeyo ye n'ayogera ensonga ye olulimi lwe yakozesezza olw'okuba mwabaddemu ebigambo ebitandikizako F byesiyinza kumalayo na kwogera waneeno oba ebigambo kale ebitanyuma bulungi nnyo byesiyinza kulaga ku mpewo naye ate nga ku mutimbagano twabirabye era twabiwulidde abagenzeko ku peegi ye entuufu mwabirabye era byebadde ku social media okuva olunaku olwajjo lwonna paka olunaku olwaleero era kye tusuubira nti wiiki namba tugenda gikungula ng'ensonga gye tuliko nsonga y'abakyala. Shiba yavuddeyo ne yeemulugunya ku nsonga eyamutuuseeko nti yagenda okubaako bwakola ne bamuwa ssente nga bw'onogamba oli alina private party private whatever agenze maka g'omuntu okuba performingira just banyumirwemuko okuba bamuwadde akasimbi akakola ki akawera n'ekyasinza okuba nga kimumalamu ng'omukyala omuntu oyo nga munene mu ggwanga najja ne babodegaadi b'abakuumi baaba babawerekerako abavimba najja n'amutuukako mu mmotoka yannyonnyola nti oluusi atera okubeera mu mmotoka oluusi nga tannaba kuba nti ayambala okuteekako engoye zaateekeddwa okuba nga performingira musigamba nti abeera bwerere mu mmotoka mu nkootinge bulungi wabula n'agamba nga bw'onoogamba nti oba obuuzaako kooti okambale obuuzaako kusako kantu okambale walwambuuziza wano kati Shiba aba atayongerako ki ku byatera okwambala nti bw'aba mukamunda kaba atambuliramu ebyembi bisekerwa but of course that is her dress code. Shiba n'abantu ali mu mmotoka awujjaddemu atera okuwummulamu kkoba okwebakirizaamu oluusi ng'alinda bamuyite ku siteegi ku mulundi guno ekyabaddewo oli najja ne babodyguard be naggulawo bulungi emmotoka just without even nga bw'onoogamba nti okuconsultinga omuntu nti bambi tuggulewo ku mmotoka yo oba bambi nzitokke ofulumemu tuwogere oba nkubuulizeekaawo ebintu bwe bityo eby'obuntu ye kyagamba nti baamutyobodde naggulawo emmotoka omukulu oli nannyini kumuyita mu maka ge n'abaako ndowooza enkwatakwata gye yabadde ayagala okumukwatakwatako ku mubiri gwe nga yeesitaza etanyuma etali nnungi eri omwana ow'obuwala. Vidiyo eyo gy'olaba bye bigambo byaddagezako kwogera nga bwe mbagambye besinza kubanga nkola ki nga essaawa eno mbazannyiramu wabula kye twebuuza era naawe ow'essimu oba owa message ayita ku WhatsApp ojja kwongera tubulira ensonga yo owa WhatsApp ojja buweereza just message owa essimu ojja tuwulira just with your voice otubuulire gwe okiraba otya kubanga ye agamba wadde nga mulowooza nti ayambala bubi ogwo mulimu gwe gwateekeddwa okuba nga ayambalira bw'atyo because ateekeddwa okubasanyusa ne si katala nti bw'abazze nga ali bw'atyo oyina kujja n'omunyiga buti nojja n'omukwata ku bbuubu nojja n'omunyiga akawato n'otandika omukwatirira mu ngeri etanyuma ye kyagamba nti mu butuufu mutyobodde eddembe ly'abaana ab'obuwala byonna mubikole but respect the women kyagezaako okugamba gwe ensonga eno oyinza gyogerako ki abalala bangi ku mutimbagano abeeyawuddemu abatutegeezezza nti Shiba olw'ennyambala ye bamujajinza nnyo olw'ennyambala nti ayambala bubi bw'aba ayambala bubi lwaki akomplayininga nti bamukwatako kuba ebintu abiteeka ku ki ku display abalala bwe bagamba abalala ne bagamba nedda tekitegeeza nti omuntu ogenda mujajingira obwongo bwe ku nnyambala ye nti bw'aba Nabatanzi essaawa eno ng'ayambadde damage kitegeeza n'obwongo bwa damage nedda mukwano abalala bwe bagamba ku intaneti okitegeera n'abalala betusobodde okuba nti interactingako nabo wabula nze njagala kutegeera ndowooza yo gwe kirowoozaako ki naye nze nina akantu kenzijjukira obulungi nali nkyali mwana muto nga tuyita mu kibuga omwo ndi ne muzeeyi tata nzaala tuyita mu owino ebiseera by'owino ng'abantu basika nnyo ndowooza babagambakoko babagambako abavubuka bali basika ennyo abakazi ngeno bakusika neno tuyitamu muzeeyi andaga ekibuga kulambuza muyitamu baba bali olina kuba ogugamba ogunene bwe guti n'agamba nti omwana obuwala oyo tutte mukulu nnyo takola ki takujjaamu naye ng'ogugambo guwemula n'alyoka kusika eno erengera kino laba kiri okitegeera nga nnyambadde bulungi naye oli nagira n'ayisaamu bulungi omukono nakwata awantu nga mu butuufu si nti oyambadde bubi kuba nali ntambudde ne muzeeyi we nga nnyambadde bulungi ne ŋŋamba yiyi omuntu ki ekimuleetera okuba nga nkutteko ku buti bw'atyo bino bya juuzi waneeno bino bye tusuubula mu kibuga tuyiriba engoye oyingira ekibuga ogenza okusuubula ebibyo omusajja najja nakwata ebbere shi n'alinyiga na n'omutunulira bwoti n'amaani agamba kati mbuki naye nga toyambadde bubi
kwaba mukuffe nganze nyingira ekibuga nga n'ebiseera abamanyi bengulako babentera okutambulira bamanyi baba Nabatanzi noyina kunyezenaga mbuki nesinti no lwakubanga oba oyambadde bubi wabula empisa ya muntu oyo omulala kyatasobola kola noyambala bulungi nga jini eno bwogiraba omusajja nakuyitako n'alyoka kwata buti bwati shi n'aginyiga n'alyoka kubuuza nze babinkoze emirundi mingi kyensuubira nti n'abakyala balaba bye bakoze n'okyukala obusungu noyagala tunira omuyaayi akikoze naye nga tolina kyogenda kumukola nayimirirawo bulungi nyo nagamba kati kiki namaana addamu era nakubako noyagala okubako kyomukola oli wakati mu kibuga toyina twanyi wandiyagadde okumuddiza toyina wootandikira nekyebuuzibwa nti mba nyambadde wine bwe mba ndi mu jiini oba ebeera mpisa ya muntu shiba kyagezaako okubuuza wano inti wadde ng'ayambadde bwatatadde ku display toyina buvunaanyizibwa bujja bukukwata mwana muwala wonna w'oyagadde olw'okubanga olowooza nti tizoke omubiri gw'omwana omuwala gw'oyiteekeddwa kukwata w'oyagala ye discussion gye tulina olunaku olwaliro nja kuba nga nfuneko ku masimu naye ogenda kukkiriza ngafune kati okay kiriza nsooke nkangemu katono nnyo bwe mba nkomyewo bwenti awo wenyini bwe tuba tutandikira tufune whatsapp messages tufune amasimu tulabe ng'okirowoozaako kitovaako